Mbakulikisizaayo ate mukabreke kange kabadde katini mukulikeeyo ddala. Esaala ewedde kati nzira kuki bambi nziramu okukubiriza abalwadde mwe minna mumire eddagala bannange eddagala nabagamba it's a what kikolwa mira eddagala Katonda asobola okukola ki okusumulula agenda kusumulula okuyita mu kikolwa ffe kawala tukiririza mu bikolwa. Musumba yiga namulabye ku Sande yakutte empeta abalema babadde bangi omusajja yazze omukyala yazze nga tasobola omugongo ng'omukono gwawogoka naye namutuuzaako empeta. Ekyo kyamagero ne kibaluka ng'emberenge. Omukyala yabadde mukadde nga lesse omwana we naye nga tasobola kwogera ate ku mulundi guno yakyusizaamu. Mulimu abagamba ye naffe naye ku mulundi guno yawadde abakristaayo chance nga kuwa empeta nagamba gimuteekeko naawe tandika okumusabira mu linnya erya Yesu Kristo omwana Katonda. Ekyansanyusiza abantu babadde nga basatu omwana yabadde tasobola kwogera nabagamba mumuteekeko empeta mutandike okumukuuta essaala bamusabidde essaala. Ekyamazima omwana yavuddewo ng'ayogera. Ekitiibwa n'ettendo mbiddiza Mukama. Amanyize Maria siina lugambo naye kale gye sitimba mbyogerako boogeze. Nasanze omwami bamuyita Musisi yabadde n'ekiwundu nanga Maria mbeerako bambi ku Omukisa Gwo Okumakya naye buli lw'oyogera oba oyogera ku balwadde bokka lwaki ffe abalina ebiwundu naffe oba totukubiriza waakiri naffe n'otuwaayo ekigambo ekitugumye. Omukulu Musisi nkwagala nnyo naye bambi nammwe abalina ebiwundu ekituufu mukkirize ebiwundu babinyige bwe batakinyige tekijja kuwona. Ekiwundu ekyo kyolina it's like ndoza ejjute mu Luzungu baliyita batya. Kakati bwe batalinyiga amasira gali gasigalamu. That's why okivaamu n'ofuna kansa oba aniya. Okitegeera so kati olina okukkiriza ekiwundu bakukinyige naye era bambi olina okwewaayo wadde bikuluma naye guma naye nze mbasabira olwaleero mulina oluyimba olw'amaziga naye olukya mugenda kubeera n'oluyimba olw'essanyu. Njagala olwaleero tuserengete paka mu Bayibuli. Bayibuli ekyawandiikibwa kino njagala okiweereza ku lwammwe mwenna abafumbiddwa abagole mwabadde mu wiikendi ne babakuba embaga ne mukola buli kimu. Njagala obikuleko bambi mu ngero mu Luzungu bakiyita proverbs isi wekiri. Nebaza Mukama kubanga ne Lawrence ali mu kiraasi yaguze Bayibuli. Bulijjo mbadde nsoma nga muleka mabega naye ekitiibwa n'ettendo biddira Mukama kubanga ne Lawrence yaguze Bayibuli kati nsigazaayo omukulu ligani bikintale ne Abudu bw'anaagula Bayibuli ng'olwo kinyumira ddala ate mulimu agamba nti nimba sirimba singa kibadde kisoboka yandyetunuzaamu kamera nolaba nti sirimba naye engeri gye kitasoboka kikkirize kubanga kyenkugambye ge mazima. Olina Bayibuli oba tolina Bayibuli naye nga oba tolina Bayibuli mambi make sure that ogula Bayibuli. Egamba etya ngero 14 olunyiriri olusooka. Buli mukazi ow'amagezi azimba ennyumba ye naye omusirusiru ajaabya n'omukono gwe ye. Omukazi ow'amagezi azimba ennyumba ye naye omusirusiru ajaabya n'omukono gwe. Buli musajja ow'amagezi azimba ennyumba ye naye omusirusiru ajaabya n'omukono gwe oba n'ebikolwa bye. Ako kannyumidde. Buli mukazi omugezigezi azimba ennyumba ye naye omusirusiru ajaabya n'omukono gwe ye. Olwokubiri atabuulirirwa atambulira mu bugolokofu bwe atya Mukama naye akyamakyama mu makubo ge amunyooma. Ani? Bwoli kubira Katonda engalo ez'amaanyi wadde sijja ziwulira naye zikubire Katonda ku lwange. Olwokubiri
atambulira mu makubo amagolokofu atambulira mu makubo atambulira mu bugolokofu bwe atya Mukama naye akyamakyama mu makubo ge amunyooma. Otegedde oba tokitegedde? Kankugaziyize. Omugezigezi azimba emirimu gye. Omugezigezi azimba obulamu bwe. Bayibuli eyogera ku magezi. Oyinza kuba ng'olina byokola naye nga tobikozesa magezi, ng'obikozesa busiru, gwe nolowooza nti ge magezi. Omuntu omugezigezi azimba ennyumba ye. Omuntu omugezigezi azimba obulamu bwe. Omuntu omugezigezi azimba emirimu gye. Atambulira mu bugolokofu akkiririza mu Mukama naye atambulira mu kwebuzaabuza amunyooma. Ekitiibwa n'ettendo mbiddiza Mukama. Nzize ku lwaggwe ku lulwo awakanya. Abantu bangi mulaba ebyamagero ebikolebwa mu makanisa ne mubinyooma. Simanyi obituuma mannya ki oba obituuma mannya ki. Bayibuli ekugambye wano ku lunyiriri olwokubiri. Naye akyamakyama mu makubo ge amunyooma. Buli kyamagero ekikolebwa mu kanisa bw'oba otagalatagala bw'oti gwe nga tofunanga kkubo ggolokofu olina kukinyooma bunyoomi. Bwe baleeta omulwadde mu kanisa ne bamusabira bw'oba otagalatagala bw'oti nga totereeranga mu kkubo lyo olina kunyooma. Atambulira mu bugolokofu bwe atya Mukama. Obugolokofu bwe buliwa. Buli kintu ekirabikira mu bangi obwo buba bugolokofu. Mbeerako kye nkusesa. Obugolokofu kye kitangaala. Light. Wano wentudde waliwo light. Gali amataala ameka 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ekyo bakiyita kitangaala. Ekintu ekitali mu kitangaala ekyo kiba kifu. Simanyi omusumba wo bw'atuuka okusabira abalwadde ettaala zibaako oba aziggyako. Awo Bayibuli negamba atambulira mu bugolokofu bwe atya Mukama naye akyamakyama mu makubo ge amunyooma. Waliwo edda gye twagendanga anyway saagendangayo naye abaagendayo bakunyumiza. Lubaale tabeera mu kitangaala, abeera mu kizikiza. Era abasamizi abatuufu basamirira mu kizikiza. Atambulira mu bugolokofu bwe atya Mukama naye akyamakyama mu makubo ge amunyooma. Bayibuli etugamba Katonda ye yatonda eggulu n'ensi. Amaanyi n'obuyinza byonna bya Katonda. Njagala okubuuza, waliwo abamanyi okubuuza bw'aba Katonda teyabitonda lwaki weebiri? Yatonda emirundi ebiri naye ng'okusalawo okwo kuva eri ggwe. Yesu mwana wa Katonda
tukiririza mu Katonda ne Yesu. Eyakomererwa ku musalaba yali Yesu. Eyawaayo obulamu bwe ku bubwo nange yali Yesu. Yesu yasanga sitaani ku nsi, si ye yamutonda. Naye lwaki baaliwo babiri? Katonda yalina ensonga ye. Katonda okutonda nze yantonda lwa kwagala kwe. Mulimu ebintu bingi nnyo abantu bye bazze nga bakola nga si byabwe era si Katonda bye yabatonderamu okubeera babikuliyetinga nga bo. Katonda n'akutonda n'akuteekako amabeere ng'olina kubeera mukazi, si so musajja. Gwe n'oyambala embala y'obusajja. Katonda n'akutonda ng'oli musajja n'akuwa ekirevu era n'atakuwa mabeere, naye n'oyingira mu mbala ey'okwefuula kyataakuwa. Akuleseewo kubanga ategeera era amanyi. Waliwo abantu abagamba oba tusimbiza emizimu ne lubaale, ye Katonda yali luddawo bitonda. Yabirekawo nga bwe yaleka sitaani ng'atulugunya omwana we. Naye ku nkomerero kubanga omwana yali akkiririza mu kitaawe, omwana yali akkiririza mu Katonda we, Katonda ku lesiti n'alaga amaanyi ge. Don't say that. Togamba nti lwakuba Mukama yanjagala takwagalangayo. Aweereza ekigambo kye. Togamba nti okuva edda abajjajja ne bajjajjaffe ebyo tebiriiyo. Batambulira mu kubula. Guno omulembe gwa kuzuula. Edda obudde bwazibanga ssaawa 2. Kakati obudde buziba ssaawa 12 kitundu. Kitegeeza guno omulembe gwa Katonda alina byakyusa. Katonda bw'aba akyusa kkiriza nkyuse naawe akukyuse. Buli mukazi ow'amagezi azimba ennyumba ye. Oyinza okuba nga tolina mukazi towetaaga nnyumba. Buli mukazi ow'amagezi azimba obwongo bwe. Ku weekend bakubye embaga, genda ozimba amaka ga bbaawo. Kozesa obwongo n'amagezi okuzimba ky'oteekeddwa okuzimba. Kozesa obwongo bwo n'amagezi ozimbe ku lw'omulimu gwo. Guyinza okuba nga si gugwo nga gwa Mukama wo, oguzimbe nga bw'oteekeddwa okuzimba. Nenzikirira ku lwokubiri ne lugamba atambulira mu bugolokofu. Nkugambye obugolokofu gwe musana. It's a light. Ekitangaala bwe bugolokofu. Not to sleep and you wake. Ekyo bayita obugolokofu. No. Ekitangaala. Kituufu ky'otambuliramu kitangaala oba oli mu kizikiza. Atambulira mu bugolokofu bwe atya Mukama. Bayibuli egamba okutya Mukama amagezi mwe gakola ki? Mwe gasookera. Bw'oba ng'otya Mukama, Katonda akwambaza amagezi. Bw'oba totya Mukama, Katonda tasobola kwambaza amagezi n'omulundi n'ogumu. Njagala okwogerako naawe agamba nnyina entalo. Njagala okwogerako naawe agamba nnemereddwa. Tonnalemererwa. Weetaaga ekintu kimu, kutya Mukama. Bw'onootya Mukama, amagezi ag'okukola gagenda kwambala ku lw'obwongo bwo. Bw'onootya Mukama, amagezi ag'okulwana n'abalabe bo gagenda kutuula ku lw'omutwe gwo. Tambulira mu bugolokofu. Tondira ate kitangaala kyo kukibikkako kizikiza. Don't do it. Tokikola. Eno Bayibuli nabagamba sinze yagiwandiika. Tambulira mu bugolokofu. Naye okukyamakyama mu makubo. Bw'okyamakyama. Olwaleero oyagala osabireko mu kkanisa.
olwaleero niyinza okuba nga nkedde naawe ndimukulisa kigambo kya Katonda naye bwe bunasaasaanira baweze natuukira essaawa 8 ate ojja kuba weetaaga abajjajja bakunyinyiza ensaasi kitegeeza otagadde. Nkugambye ebintu ebimu Katonda yabitonda ku lw'ensonga ze naye tulina kukozesa bwongo n'amagezi okumanya we tugwa. Oli mulema Katonda takutondangako kuba mulema ayagala akujje mu bulema obwo naye okozesezza magezi ki Katonda okuba nga akujja mu bulema. Mulimu ayambuza ekibuzo nangamba pastor wammwe kale bw'aba atambuza abalema lwaki tagenda ku street n'abayita? Tajja kugendayo kubayita. Omuganda agambe eyeetaaga omusawo yatuukirira omusawo, teri musawo atuukirira mulwadde. Okujjako nti omulwadde wange tasobola kutambula nze nenzija nega musawo jangu andi abamu it's their business. Kyekyenkuga nti abantu abamu bagikozesanga advantage. Bwe namenyeka omukono it's advantage nyina kugenderako kukolerako. Nziramu bakubiriza weetaaga Katonda neetaaga Katonda. Bw'otambulira mu bugolokofu bwa Katonda Katonda tasobola kukulekerera. Ekkanisa ya Kristo bangi balowooza nti batambulira mu bugolokofu naye nga batambulira mu kizikiza, batambulira mu mugana amakubo genkugambye gakwebuzaabuza. Yimirira, golokoka, tereera otambulire mu kkubo lyoteekeddwa okutambuliramu. Oli muweereza, golokoka, tambula, yimirira wooteekeddwa okuweerereza. Ekyo kye bayita obugolokofu bwa Katonda. Akwagala nanga njagala, ayina ensonga. Nabagamba obuyinza n'amaanyi Katonda yabiyina naye lwaki yabirekawo? Yabirekawo kubanga ne ku ntandikwa yabirekawo. Yesu mwana wa Katonda. I believe as Maria, nze nkikkiriza. Simanyi oba gwe okikkiriza oba tokikkiriza naye nga Yesu mwana wa Katonda. God is creator. Katonda mutonzi, yatonda. Nga bw'olaba nti wali mu factory ngereze ku ki? Abafumba emigaati balala, abagisaplayinga balala, n'abagigula okugirya balala. Yatonda, yabumba. Bwe yamala okubumba n'ateeka ebibumbe bye ku display. Abagula bagule. Ekibi kigule, ekitali kibi tokigula. Okireke. Yes. Lwaki enjiri ebuulirwa? Ndi mu kutunda, I'm selling now. Ndi mu kutunda byamaguzi bya Katonda. Basebo ne banyabo olwaleero ndi mu kutunda Katonda bye yabumba. Omusumba wa bwayimirira ku kituuti aba ali mu kutunda Katonda yabumba n'ateekawo. Omusumba bw'obanze Maria waabwe olwaleero ndi ku maketi nseeringa Katonda bye yatunda. Kakati gwe kibeeri gwe okugamba kangula oba sijja kugula. Bwe mbanga byenjogera bituufu era obimanyi era obitegeera kati kibeeri gwe nogamba let me buy or not. Glory to Jesus. Ekitiibwa kiddire eri Mukama. Tobuuza. Bw'ogenda okugula togamba lwaki kiri mwakibumbye nga kibi. Bw'olaba ekirungi twala ekirungi, ekibi okireke. Kati mulina question ze mubuuza. Bw'abanga Katonda ye yatonda, lwaki yatonda ekibi n'ekirungi? Yayina ensonga ze.
katonda akwagala nanga njagala olwaleero ntunda ekigambo kya katonda bw'oba osaanidde lokoka kikugwanidde wenenye mu maaso ga katonda kikugwanidde obeere omukazi omugezigezi kikugwanidde obeere omusajja omugezigezi buli mukazi ow'amagezi azimba ennyumba ye buli mukazi ow'amagezi agula ebirungi n'abiteeka mu nnyumba ye va ku baana abagenda mu katale okugula ennyaanya n'aleka ennyanja enyirira bweti n'ayayaanira faaji owooluganda teweetaaga faaji owooluganda teweetaaga damage weetaaga ekiramu ddala ddala omuntu ali obulungi abeera n'endabika ennungi omuntu ali obubi abeera yaziŋŋama weetaaga okulya ekigambo kya katonda ekirungi itit kirye tugenda kumalako omwaka lye ku kigambo kya katonda buli mukazi ow'amagezi azimba ennyumba ye buli musajja ow'amagezi azimba ennyumba ye naye omusirusiru ajabya n'emikono gye ye si mulala naye ye olwokubiri ne lugamba atambulira mu bugolokofu bwe atya mukama naye akyamakyama mu makubo ge amunyooma olwaleero mbikudde mu ngero 14 olunyiriri olusooka nkomye wano ku lwokubiri kampumulemu then nkomewo